نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كسوك دلانغا سنة جندا ماسو منزكيزا بغندا بانجي وكبابو زاكو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيونغان تمالي تبغون الصورة يا مشايخ؟ طيب شلون انت مالي بزاف سبو ابو جميل سبو كريز سبو نيبا زاب انت والي كفورا موانو رو بقى روان بيرزا امبلا وزن نبولا وندوزا بانجي باتي جيراكو انت نايف نيمو كوب زيبو زيبو الى سبو بعون الله oluvannyuma biawunikum allah yatusobozesa alhamdulillah ne tubivuunuka byetwalimu. Twebaza Allah subhanahu wataala yatukolera enteekateeka eyo oluvannyuma ne tubebaza mmwe baganda bange abamu saabategeera bakuuma bakweka identity zaabwe, naye nsaba Allah subhanahu wataala nga yebayimirira mu nsonga zange nabo Allah olwoiza ayimire mu nsonga zaabwe ebbanga lyonna paka lwe balimusisinkana, era n'empeera yaabwe agibaterekere olunaku lwe bagenda omusisinkana. Ya rab jazakumullahu khairan wabarakallahu fikum wabarakallahu fima anfaktum wabarakallahu fima amsaktum. Saba ekitiibwa Allah subhanahu wataala teeke baraka mukyemwawaayo gyendi okunnyambako ku mbeera gye nalimu, era nsaba Allah subhanahu wataala ateke baraka mwecho che mwasigaza. Abalwadde bange okutwaliza wamu alhamdulillah, ba promisinga era ba improvinga every after day. Tetunaafuna buzibu bwonna bwonna, tewali complication yonna yabaddewo alhamdulillah. Baatusiibula nga bamaze okutraininga mama w'omwana bishi bateekeddwa okuba nti akole waka alhamdulillah, era agezaako era situnafunawo ina complication alhamdulillah. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. اتشونغاش مالزا بغاندا بانغ نبكت بانغا باليكو تشسينغي وانو تواليكو هو سابو سانتي وشي و الله سبحانه وتعالى يتلاغاني سمبيري فانغانا كونيني ريو ناتوكامنت ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات نعي وبشر الصابرين. Yatugamba Allah subhanahu wa ta'ala nti tujabbagezesa bishay'in min alkhawfi waljuu, n'ebimu ku bino wammanga. Allah yatugamba jatugezesa n'okutya n'enjala n'okkendeeza ku maali n'abantu wathamarat n'ebibala. Naye mu mbeera eyo naina gyetugenda okubanga tuyitamu, Allah atugamba nti wabashiri sabirin, naye sanyusa nnyo oyo yenna yenna n'agumiikiriza mu mbeera gy'agenda okuba nti ayitamu. Nokyo baganda bange, tuli mu mbeera ey'okutya, tuli mu mbeera ey'okufiirwa, naye kye nsobola okuba nga mbajjukiza nakyo ku nsonga eyo, ebyo Allah subhanahu wataala ebitulaganyisa nga kyatwagala mu kintu kimu kubanga tudda gyali. Allah atugamba mu suratu An'am ndowooza, Allah atugamba nti walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wadh-dharra la'allahum yatadharra'un. Atugamba Allah subhanahu wa ta'ala nti mazima ffe twatuma eri ebibiina ebyajja olubereberye lwo, twabitumira ababaka ne babajjukiza amateeka ga Allah subhanahu wataala ne batafaayo, ne beswegwa naggamba ne bagakuba amabega. Naye Allah agamba nti fa akhadnaahum bil ba'sa wadh-dharra, naye we baasalawo okuba nti bagakuba amabega أخذناهم بالبأساء توابا كواتاكو
بالبأساء والضراء بعدها بتو قامت البأساء كيكوانتي الله سبحانه وتعالى بكزسا مبين فنا أتي والضراء الله نبي أنقف كزسا مبيري نيرواتي الله سبحانه وتعالى بنبي نبي بيتيكو أجمعت لعلهم يتضرعون أو هو ليه بني يقوم بفوا نبدو كذي الله سبحانه وتعالى نبيننا يبقى ما في كتاكا نبي تون لدي الله سبحانه وتعالى إلى الله شاف جمعت فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا كل سين قوي بافني بزويبيو سين قوي بافنا وقصفوا بافنا إذ جزيبيو تضرعوا بككنا Iba watu nibabi kuba kugema, nibabi kakanya. Nibada masoka Allah subhanahu wa ta'ala, nibabi ranga bene nya, nibabi tonda. Nibabi towaza masoka Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah gamati walakin qasat kulubuhum. Na ye che uunye santi. Allah buya bagisa nibi gezewe nibi nibi ya liwo. Imtima jawa jayungila karuba. Jayungila kakanya la. وجاءك يا وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون للشيطان يتكم ما كنا ينجر وقانج بعوند يبي وادي بكرة نبتش نيا الله يفتح من فلما نسوا ما ذكروا به أبان توابه وباصلوا نبي ربي جد لا ما ذكروا به أبي أباك يبالين قب ب ب ب بجوك الزمن تكاك الله سبحانه وتعالى يبالين قب ب ب بجوك الزمن أجو فتحنا عليهم أبواب كل شيء. الله جمعنا. توابا قل يا ويمي يانغو جابوا لشيم شمتنا شبالي باقان بشكولا. نباك سميلة نيوتا فايو. نباك دمبت نيوتا فايو. نباك دمبت نيوتا فايو. فتحنا عليهم أبواب كل شيء. الله سبحانه وتعالى يباك قل يا ويمي يانغو جابوا لشيم تشونا. حتى إذا فرحوا بما أوتوا. الله جمعنا. توابات كم تسيرا. نغبا سانيوفو. بسانيو كبالا بانتي. إبي بامان بيبالي وو. Allah wiziba sente nga ziba teride. Wekuwa kuwa sanga teri mchala kwa yugila kwa na gana. Mulichimucho nanga bachikoze bachifunye. Webatu kamukaseda kakoku wanga bachiba. Akhadnahum bagta. Allah subhanahu wa ta'ala. Na haba kuwata kwa chibu watu kila. Baganda bangimbea jitulimu. Ya kusomo zebwa. Nenga Allah chiatu wagala mchimu. Kuda jali tumulagenti tulibeta jali. Chechoka. Allah tuchusi zembera. Allah tasobola kukyusa mbeera okujjako nga ffeka ennyini tukyuse. Noolwekyo obusiraamu bwa buli kiriya gamba buli tebuliimu kubuzaabuza kwonna ku mbeera ng'eno weebezze nabbi yatulaga ki kyeteekeddwa okuba nga tukola. Nabbi yagamba nti farra min aljidhan dduka ddukira ddala omuntu ow'ebigenge. Fihara kamina al-asad. Nga bula wudu kache. Emporogoma. Nya binatua guidelines. Mchechumbe chibachi gude muembera. Tochi ingira. Atina wachiri mtofuruma. Kati binabiyo nabu wageza ako guidelines. Wageza ako kubanga batera u. Zeongera kakasa. Chepteke duo kubanga tukola. Nyochi waganda bange. Echikulu chabiyo na. Tudema soka Allah subhanahu wa ta'ala. Tudema soka Allah subhanahu wa ta'ala tumwene nyeze. Mutofu wabira kumikotu nebabi kaba. Tunuuli langa newoli ofunye chitengo. Nye chisingo kuna kuwaza. Kwe kwanti ya chisingo zizo nazunazi vaho. Mutofu neota vahona. Gamba. Ngalayu harde kishara tanfi rasik. Ngenzonga zunazuna yabazi wagira vazia. Tezine chichusa kumbe ilazo. Sabo chitiwa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe mitime jitia. Ila wabao ni chuna chuna cha gire dabadube, chivirenga chibacha kuhiga jituli. Mashi waganda vange, tuino kutakatha asbab, tutekewe mbeira yuna egeza kukula vanga tuwe kingiliza obrode, obuja. COVID chitufu ye jali. Chitufu jali. Na ye, omuntu kola che kuchosubirwamu okubanti chokola. Kola chosubirwamu okubanti chokola. Awamu nokubanga
essuubi lyonna olitaddemu Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fiikum wa jazakum Allah khayran. Ekyo nga nkimalirizza, tugende ku musomo gwaffe gwe tutambula nagwo ogwa zaka. Twali tutambudde ne tugenda ku aksam amwali zaka, emiteeko gy'emmaali gye tuwaamu zaka. Njagala tuteekemu akatono nnyo ku peegi 553 ndowooza, awali miqdar nisabu lfidda, ekigero kyetuwaamu kyetuwa mu maali ya fidda oba silver oba feeza. Agamba omuwandiisi waffe abalina ekitabo mubikule, agamba nti yajibu fi lfidda إذا بلغت بالعدد 200 درهم فأكثر أو بالوزن 5 أواق فأكثر ربع العشر ربع العشر. أتوغامبا أمان سوفينتي فيزا ينا أو سيلفا بواولا بالعدد مموينو ناولا 200 درهم درهم إبكم ببدي نوكسوكاو أو بالوزن oba naaba ng'awezezza obuzito obwenkanankana 5 awaqin ne obwenkanankana awaqi oba uqi ya 5 kiba kikakata okubanga tuwaamu rubu'ul 'ushru 2.5%. Tuba tutekeddwa okubanga tuwaamu 2.5. Nokyo omuntu nenina ayina silver ateeka okubanga amanya obusito bwayo alimu grams mmeka. Senga kubanga uqiya emu 5 awatin uqiya emu elimu dirham amakumi ana, kati uqiya ettaano ekigere ekitandikibwako okuba nti omuntu akiwaamu zaka ze dirham bibiri. Omuntu bw'abanga awezezza emmaali yenkana bw'etyo dirham bibiri, kiba kimukakatako okuba nti emmaali eyo mu silva, kiba kimukakatako okuba nti ajiwera zaka, oba aba atuuse mu bantu abateekeddwa okuba nti bawa zaka. Wallahu ta'ala alam. Ekyo twakiraba n'agamba nti nannyonnyola n'agamba nti wa mi'atai dirham, dirham ebikumi bibiri tusaawi bilwazin byenkanankana mu buzito 595 جرام من الفضة بينكانكانا جرامز بتانو تشيندا متانو مسيلفا. تجزانتي وبانغو وزيزا جرامز بتانو تشيندا متانو مسيلفا وبام فيزا تيبا تيكا كتاكوكو بانتي المالي يوغوينغ دم باتوتيك دوك بانتي ووزاكا بوتو كيزا نوبلوم بلوم بوبلالا تيك دوك بانتي ووزاكا وماكو بوداكو. Tumeza ne point ya gama nti wala yudhamu dhahabu ila alfidhati fi takmili nisa. Seka gamba nti wala yudhamu dhahabu, zahabu oba gold tetumu gata ne silver osobola okuba nti owezo mtemwa. Aa, mali ya milioni ebiri buli mtu jibala yoka okusinza ku ra'yi ya sheikh. Ne wankubadde nga waliwo abamanyi abala abanti wobanga olina zaabu nga tawera eshuruna mithqala nga tawera grams 85 nga bwe twalaba, ng'olina ne siliva tawera grams 595, tusobola ogigatta wamu bweweza grams ezemu ku kyo, then tugiweemu zaka. Naye seeka agamba nti wala yudhammu dhahabu ila alfiddati, bw'obanga olina gold nga tawera mutemwa guweebwamu zaka, ng'olina ne silver tawera mutemwa guweebwamu zaka, tetubigatta nti tusobola okubanga tuweza omutemwa tuweemu zaka. Wabula bwe kimu tukirinda, bwe kiweza omutemwa ogwo bw'aba gold grams 85, bw'aba silver grams 595, buli kimu tukirinda nikimala okuweza emitemwa egyo. Gold nawera 85 ne tandika okubanga tumuweza zaka, ne silver nawera 595 ne tandika okubanga tumuweza zaka. Bw'aba tannaweza situbigatta ebyo bibiri nti tuweza zaka. Newankubadde watudhammu qimatu al-urudhi
ila kulli minha minhuma songa ate ebyamaguzi byo tubigatta ne tubiwera zaka kyategeezaamu nti osobola okuba ng'olina engoye nga ye business gy'olimu at the same time ng'olina business endala olina hardware at the same time ng'olina business ya pharmacy business ya pharmacy eba tewera niswa business ya hardware nga tewera niswa ne business y'engoye nga tewera niswa ebintu ebyo byonna byonna tubigatta wamu bwe tuba tuwezeza niswa ne tubiwera zaka kubanga byonna byonna byamaguzi والله تعالى أعلم. نعم. أحوال زكاة الذهب والفضة. إمبيرا جتوام الزكاة يزاب نفيزة. أذا من تصنيع الذهب والفضة له ثلاث حالات. الأولى إن كان القصد من التصنيع التجارة ففيه زكاة عروض التجارة ربع العشر لأنه صار سلعة تجارية فيقوم بنقد بلده ثم يزكى أغني أنت تصنيع الذهب والفضة إن كلا أبا بروسيس يذاب نفيزة له ثلاث حالات المهم بلا زاملون دي السبب إمبيري السوكة الأولى إن كان القصد من التصنيع بچيبا هنگا اتشير جين دي دلوا نو قلوبي دلوا نيتشوبي دلوا مكبروسيسينغا زابو نفيزة التجارة نغا اتشيروبي دلوا مو أولوبي دلوا مو بيزنس أولوبي دلوا مو كسوبلا زابو يو نسر نفيزو يو ففيه زكاة عروض التجارة ربع العشر gold نفيزة عالمو مبامو آتام بيام بروسيسي يو وچونو نيامو كسوغلا توامو زكاة جتوامو زابو نفيزة توامو يابو سوغزي ربع العشر 2.5% Luachi, kubanga gold yonu nefeza, zabu nefezo unu, li anahu swara sile atantijaria, afuse nge cha maguzi. Kakati nocho tumu jamu mbela yokubanti, alimu nakdein, alimu mbela ya sente, netumu za mbela yokubanti cha maguzi. Eye mbele soka. Naga fayukawwa mbinakadi baladihi, nolacho, tuva liuinga gold oba ne silver oba zabu ne fezo oyo binakadi baladihi kusente ezensi ye eira musirinji oba mu pound oba musente zidazina zolina ezensi ye zowangalia thumma yuzaka bwomaliriza no wazaka yayo d senga gold ne silver bibanga ekigendirwa mu byo oyi processinga ngechigendwa mbyo busubuzi echo kimu embere iyo kubiri naga nti inkana alqasdu min atasni' bwekibange kigendererwa mu processing a gold yo ne silver ittikhadhuhu tuhafan ngo yagala kubanti okolamu atuhaf bye bintu bagaita majorobero ebintu nga bula bibera ku meza ebatimba timbe ebyo simani bulungi nyerwayo babiyita nagamba kal awani gamba nga ogenda kosamu ogenda kola mu bintu min sakakin gamba ogenda kola mu bintu nga amajiko wa malaik na majiko amasakakin yobwambe wa malaik na majiko wa abariq na mabinika wanahwiha nebda ifanagana ko bwebityo amakuru nga ogenda kula mbyombo watuhaf ngawula obuntu bwebatimba mu ebintu kebatimba ebintu ifanagana ko bwebityo bwe kibange kigendula mu processing zabu ne feza usaidi kola mu bintu ifanagana ko bwebityo naga anti fahadha muharram echo ndo chote chikirizibwa kwanga tetukizwa kosa byombe ebyo
ebyo mbiba nti uko binika ya silvers gundi jiko ya silver ebyo nagan fa hadha muharram ekyo kikirizibwa walakin nayate tajibu fihi zaka idha balaga nisaban rubu ashr wabula ate oteekeddwa okubanga obiweera zaka bwe bibanga biwezezza omutemwa gwe tuwaamu zaka n'obiweeramu rubu lushru n'obiweeramu kimu 2.5% that is bwe kibanga enniya yo mu kuprocessinga zaabu ne feeza kukolamu byombe ebyo bifaananako bwe bityo so ate embeera eyokusatu nagamba nti in kana alqasdu min attasnii bwe kibanga ekigendererwa mu kubanga oprocessinga zaabu ne feeza nga ekigendererwa al isticmaalu lmubah kubikozesa mu nkozesa ekkirizibwa awul iara bila muqabil obanga oyagala kuba nti obyazika bila muqabil nga toyinaamu kyofunamu mukwazika okwo fala zakata fiihi ate kati gweba toyina kuwaamu zaka bwe kibanga ekigendererwa kyo mu kuprocessinga zaabu ne feeza al isticmaalu lmubah kubikozesa mu nkozesa ekkirizibwa au l iara obanga oyagala kuba nti obyazika naye nga okwazikaako bila muqabil toyina kyogenda kufunamu in return bwe kibanga kyekigendererwa kyo fala zakata fiihi ngwe toba toyina kuba nti obiwaamu zaka wallahu taala ze embeera ssatu omuntu zayinza okuba nti yaprocessingamu ki zaabu ne feeza seeka zatunyonyodde wano eyo point naye tugivuddeko nagamba nti point eddako zakatu l awraqi lmaaliya cash sente nogwe zetulina siringi dola pound euro riyal ebirala bifaanaganako bityo al awraqi lmaaliya oba annaqdiya sente kubanga kinajjukirwa nti olubereberye abantu baali bakozesa zaabu na feeza dinar wa dirham nekijja nga kikyuka ne batuuka okuba nti baakizza ku al awraqu naqdiya sente zino ezaffe ensi yonna neezikkiriza ze tuba tukozesa mu transaction zaffe kakati zakatu l awraqi lmaaliya zaka gye tuwa mu sente zino ze tulina nti nina siringi miliyoni zange 3 miliyoni zange 5 miliyoni zange 10 oba kakawumbi oba pound oba dola n'ebirala bifaananganako bwe bityo أغنيت الأوراق المالية الحالية سنت رايزة تولينا إزين بابولا الحالية إزير وول واليرو كالريال غامبانغا ريالي أبي السعودة العربية كتابة كوسا ريالي والدرهم أو الدرهم غامبانغا بدبي ويتو غامبا درهم ديتو غيزا درهم يدبي نو olwo tubaye tuwogera ku dirhamu ku dhaabu ne feeza tubate tutegeezaamu dirhamu yaki eya dubaayi naye mannya bunnya kati nga wakuwait nawe wakozesa dinaar tekitegeeza si ye dinaari gye tutegeeza mu zaabu no kati agamba nti al awraaku lmaaliya alhaaliya empapula za sente ze tulina olwali ze tukozesa gamba nga liyale shiringi dirhamu junei dolaar empapula ezo zetukozesa wanahwiha neera ezifaanana bwe zityo nga rupiis manyaniani naqdun mustaqillun bidhaatihi nazo sente ezeetengeredde ku lwazo era nagamba nti wahukumuha ziramulwa zitya wahukumuha hukumu dhahabi walfidda ziramulwa ennamula yaazo ya sente ezi tulina siringi dola pound and so on ennamula yaazo yennamula y'emu eya dhahabu walfidda eya zaabu ne feeza n'olwekyo fatuqawwamu ala asaasi lqiima sente ezo tuzivaliyuwinga tuzigeraagera tuzivaliyuwinga ala asaasi lqiima nga tuli ku musingi gwa valiyu gye twawa zaabu ne feeza n'agamba nti
فإذا بلغت نصاب أحد النقدين سنجا سنت زورنا تزجرا جرانيا نزين نزت نزتو كنا نزين كنا كنا نصاب أحد النقدين اتشجرو اتشيزمو كسنت زميلون ديابي الزاب نفذ أمكرو انت بوجرا جرانيا باوند زورنا oba silingi z'olina n'ogenda okulaba nga ziweze ekigero kya ishiruna mithqala oba grams 85 za gold nga zezimu grams 85 za gold zenkanankana ne silingi west oba ne pound west oba ne dollar west kitegeeza nti nazo ziba ziweze omutema gw'oteekeddwa okuba nti owera mu zaka era ng'oteekeddwa okuba nti oziwera mu zaka singa obulombolombo obulala nabwo okola butya butuukirira kyagamba nti faidha balagat nisaaba ahadi nakdain singa sente zino zitukozesa mu nnaku musera bino ebya bulijjo liyale ne dirham ne dinaali ne silingi ne dola ne pound n'endala zifaananganako bwe zityo zituukana n'omutemwa ogwezimu ku zaabu oba silva wajabat fiiha zaka ziba ziteekeddwa ssente ezo kubanga nazo ziweebwamu zaka era wa miqdaaruha ekigero kya zaka gy'oteekeddwa okugwa mu ssente ezo mu siringi oba mu dola mu pound n'ebirala miqdaaruha ekigero kyagyo idha haala alayha alhawl rubu alushr idha haala alayha alhawl kyekigero kya rubu alushr 2.5% 2.5% ku buli 10 idha haala alayha alhawl singa ziyitako omwaka ekitegeeza nti okuba nti owa zaka mu pound z'olina mu dola z'olina oba mu siringi z'olina sooka otegeere gulaamu ya gold egula ssente mmeka gulaamu ya feeza egula ssente mmeka mu katale nakyo bw'okitegeera nti gulaamu ya feeza egula for example emitwalo ena n'ekitundu then ng'okubisa emitwalo ena n'ekitundu times 595 ofunamu ssente mmeka bw'omala ofuna omutemu ogwo ogwo gwe mutemu gw'oteekeddwa okuweza mu siringi zo z'olina bw'omala oziweza oba oteekeddwa okuba mu 2.5 singa omutemu ogwo guyitako omwaka mulamba likewise ne gold nti olina okugenda mu katale otegeere normally price ya gold ne silva osobola zifuna mu bank bw'oba olina omuntu akola mu bank osobola omubuuza n'omugamba nti wa gold yayimiridde atya gram eyimiridde etya ne bakuwa standard unit ne bakuwa gram eri ki eyimiridde etya nti a gram ya gold olwaleero mu katale k'olunaku lwaleero kwa bikyukakyuka for example gram emitwalo 12 n'ekitundu kati grams 12 n'ekitundu bwe kiba 12 n'ekitundu oga nti 12 n'ekitundu times 85 grams sente z'ofunamu omutema gwo omugatte gw'ofunamu ng'onoonye n'omusiringi nziweza sente ezo nti yes nziweza ekitegeeza nti oli mu bantu abateekeddwa okuba nti bawazzaka sente ezo bwe ziyitako omwaka mulamba ng'omaze okuweza omutemu ogwo oba oteekeddwa okuba nti oziwera zaka wallahu taala alam ng'owamu ekigero kya 2.5% naam kino kyekitumaliriza pointi eddako kaifiyatu ikhiraaji nisaabi alawraaqi almaaliya engeri gyetuwaamu zaka ya ssente ezo zetwogeddeko eza siringi eza liyale eza paundi eza gold eza euro nenda zifaanagana ku bwezityo agaye number one yuqaddaru nisaabu alawraaqi annaqdiya agaye tugeraageranya yuqaddaru tugeraageranya omutemwa ogwa ssente zino ezaffe eza bulijjo binisaabi dhahabi aw elfidda n'ekigero kya zaabu oba feeza n'agamba nti wala shakka tewali kubuusabuusa nti ojja kyesanga anna taqdiira binisaabi elfidda aqallu nti bw'onaageraageranya sente z'olina mu siringi n'ekigero kya feeza
feza zijja okuba entono simanyi bakitegere bakivaayo bulungi nti bwogeraganye na gold ojja kusanga gold for example gramu emu nga wetunda 25 for example kakati 25 times 25 ojja kwesanga nga sente mpitirivu so ng'ate bw'onaaba ogerageranyiza na kigero kya feeza ojja kwesanga nga gramu emu ya feeza eri ku 1600 kati 1600 times 5.95 ojja kwesanga nga sente za gold zisigala zikyali waggulu nnyo ku za feeza amakulu nga feeza oba weetaaga okuba nti oba oyingira mu matabo wa zaka ng'oyinza okuba weetaaga obukadde for example 8.00 so ng'ate gold bw'ogerageranyiza ku gold ojja kwesanga nga weetaaga obukadde 19 oba 20 kati agamba nti wala shakka tewali kubuusabuusa anna takdira nti okugerageranya sente z'olina biniswabil fidda n'ekigero kyazi kya feeza aqal kyekiba ekitono liannahu l ahadu lilfuqara kubanga mu bintu bino tugerageranya kubajja kuŋŋamba nti nze ngerageranyiza ne feeza nga mbe nina kubanga nina obukadde 8 ate bwe ngerageranya ne gold mba nina kubanga nina obukadde 20 kaakati nze sinatuuka kuwazaka kubanga gold sinaweza bukadde 20 tutunuulira al ahadu lilfuqara maahu kiki ekisinga bafuqara abaavu n'abanaku wayi basinga okubanga we bafuniramu ekyo kye tugenda nakyo tolinda kumala kuba nti ofuna omutemwa ogwenkanankana n'ekigero kya gold nga gold yakyali waggulu ate nga mu feeza oba wakifunye dda nekyo tutunuulira kiki ekisinga okubanga kiri favorable kubaki ku bafuqara walmasakin kyetuweera mu ki kyetuweera mu zaka wallahu taala alam nagamba nti faidha kana aqalu nisaabu ldhahab nagamba nti bwe kiba onayagala kuwa formula yakyo nagamba nti faidha kana aqalu nisaabu ldhahab 85 juraman bwe kibanga nisaabu esingayo ekigere kisingayo okuba ekitono ku zaabu ze grams 85 atenga wa qimati aljuram alan atenga value ya gram emu yenkanankana 140 riyal is a saudi for example masalan for example agama fa nadhrib nisab aldhahab bi qimati aljuram nolecho tuba tukubisamu emutemwa gwetuwera mu zaabu bi qimati aljuram ne value ya gram netugamba nti 140 times 85 tujafunamu omutwalo gumu mu 19 riyal ekyo kiba kitegeeza nti omuntu abanga awozezza omutwalo gumu mu 19 eza riyale just in affordable example kulaga kutya bwekikalculatinga hiya aqalu nisabu l awraq al maliya al muqawama bidhahab ekyo kiba kitegeeza nti omutwalo gumu mu 19 gwe mutemo ogusingayo okuba omutono ogwa sente ze tuvaliwinze kuki ku gold era sente ezo tuba tuziwaamu 2.5% era tuba tugenda kiziwaamu liyali 297.5 ekyo kyenkanankana 2.5% mu gold so ng'ate mu feeza tujjagamba nti bwekibanga niswaabu ya feeza eri gram 595 ate nga for example value ya gram emu mu feeza yenkanankana liyale 2 for example fanadhrib tuba tugenda kukubisa 595 times 2 ojja kwekanga nti ekitegeeza nti omuntu alina sente zenkanankana liyale 10 mu 19 aba ayingidde mu bantu abawa zaka so ng'ate wa gold yabadde 1,019 naye ate wano ono ali ku 10 mu 19 kakati togamba nti nze kandide mmale okuweza 1,019 manya 1,019 tugamba gendeza ku kino ekitono kubanga kye kisinga okuba eky'omugaso eri bakiba abaavu n'abanaku nooki faman malaka hatha almablag omuntu yenayinayina abaalina sente ezo
omutemu ogwo faalaihi zakaatuhu aba ateekeddwa okuba nti aziweera zaka era ng'ojja kwesanga nga zaka ezo ez'olukumi mu kikumi mu kyenda agenda kuwa zaka waliala 29 just 29% ne halala 75 ne pensi 75. So kati wanabadde akuwa formula kutya bw'olina okuba nti okibala nti olina okugenda mu katale otegeere value ya gulaamu ya gold yenkana ki, kubanga okimanyi bulungi nti gold olina kuwa nga maze kuweza grams 85. Kati oba kuwa value nga for example bagambye nti ya 10,000 one Uganda nti gold gram ya gold ya 10,000 nga tugamba nti 10,000 times 85 okiraba kitegeeza nti 85 kati 85 kitegeeza nti olwofunye obwezezza omutemwa oguteekeddwa okukola ki, okuweebwamu zaka. Kati mutemwa ogwo osinga kuguyitako omwaka ng'ogulina nga tugamba ku nkomera y'omwaka nti owaayo tuwe 2.5% z'oba otuwamu. Bw'obanga olina gold obanga opimiddeku silver era ogenda oguze silver gram eri ku sente mmeka nti ya gram eri ku sinsi for example sinsi 10 kati sinsi 10 times 595 gye 559 n'ekitundu. Kati omuntu awezeza sente ezo kitegeeza nti aba atingidde mu bantu bawozesaka bwe ziyitako omwaka aba ateekeddwa okuba nti aziweya 2.5% najja mu haqi y'abaddu ba Allah n'akibawa. Wallahu ta'ala alam. Naam. Naddamu n'agamba nti kaifiyatu ikhiraji zakati al-awraq al-maliya. Ku ntandikwa abadde atuwa butya bwe tufuna niswab omutemwa gw'oteekeddwa okuwa mu maali gy'olina eya sente zino ezaffe eza bulijjo. Ddiri wamanya nti owezezza omutemwa akusindi sente, genda onoonye value ya gram ya gold oba silver. Kati wanagambye nti omaze okutegeera gram ya gold oba silver, kaakati kyakubuuza nti kaifiyati, kyayagala okumanyisa nti kaifiyati ikhiraj zakaatu al-awraq al-maliya. Kati maze okutegeera omutemwa oba value ya gram ya silver ne gold, kaakati ngenda kujjamu nti azzaka mu sente zange. Kubanga banne bino muteekeddwa okubanga mubyemanyira. It's not necessary nti olina okuyita omuwalimu yaba abikutegeera. No, naawe osobola okuba nti obyetegeera naawe osobola. Genda bugenzi oba ogenze ku Google ogogolayizinge oteekemu value ya price ya silver olunaku olwo, bajja kuba bagikuwa, oba gold bajja kuba mukuwa, otegeere akatale kayimidde kati. Then okubiseemu kw'omaze dde okutegeera omutemo gwo gwa silver n'ogwa gold, kati okubiseemu time uzo omutemo ogwo otegeere sente mmeka z'oteekeddwa okuba nazo mu local currency z'oko mu nsi gy'olimu. Bati omala okuba ng'okitegedde n'otegeera omutemwa kaifiyat ikhiraj zakatu al-awraq al-maliya, kati zaka yange njijjamu ntya, kyayagala okulaga naga nti li ikhiraj miqdar zakat al-awraq al-maliya tariqan wa tariqatan. Olina amakubo ga mirundi ebiri butya bw'oteekeddwa okuba nti obalamu zakaayo mu sente zo z'olina. Nagamba nti al-ula at-tariqatu al-ula, ekkubo erisooka an yuqassama al-maali ala 40, kyokuba nti ogabiza emmaali gy'olina gy'omaze okuba nti ogabanya gy'omaze okuba nti ofuna noti n'omanya nti n'obukadde bwange 8 obukadde 8 buwera niswaabu. Niswaabu eyo kwe kuba nti ogikwata omanya obukadde 8 obwonna bwonna no dividing them by 40 an yuqassima almaala ala 40, ekkubo erisooka kwe kubanga ogabizaamu emmaali gy'olina oba sente z'olina n'ozigabizaamu 40, you divide it by 40 fayakhruj rubu' al-ushr automatically, ejja kuwa ansa gyena kuwa ejja kuba ekuwadde 2.5 ya y'emmaali gy'obadde olina mu ngalo. Wa huwa alwajibu fi zakati nakdain, atenga yo ogwo mutema gwo bofunyemu kyekyetteeka oba rubu' al-ushr 2.5% kyekyetteeka kyoba oteekeddwa okuba nti owa mu zaka ya sente. Wama yulhaq bihima
وما يلحق بهما نزل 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 إذا ينجر. فمثلا ناكو إكزامبو ناكما لو كان عنده 80,000 سنغو بوي نمي توارو منانا إجاري يالي متوارو متوارو منانا إجاري يالي تقسمها على 40 جيجاويزي أما كمي أنا وجفنا موين كمي بيلي كاتي ينكمي بيلي يزو يزاكا جو تكدو كوم متوارو منانا إجاري يالي إيرانجي ينكمي بيلي يزو zezikola 2.5%. Eryo kuba erisooka. Ekkubo eryokubiri butya bw'olina okuba nti okacwetingamu zakaayo an nukassima almaala ala ashara. Kwe kubanga emaali yonna gy'ofunye oba gy'olina ogigabizaamu 10. You divide it by 10. Bw'omaji dividing am by 10 wanaatiju ansa gy'ofunye oba omuwendo gw'ofunye ng'omaze okugidividinga by 10 yukassamu ala 4 ate n'oddamu n'ogidividinga by 4 walhasil ansa gy'ofuna huwa miqdaaru zakaati lwajiba ky'ekigero ky'oteekeddwa okuba nti ky'owaamu mu zakaayo falau kaana almaal tukitwale nti emmaali gye tulina wamu 100,000 giri emitwalo 10 egyali yali agambye nti dividing em by 10 gidividing emu gigabizeemu 10 ojja funa omutwalo gumu omutwalo guno gumu thumma nukassimu 10,000 omutwalo ogwo gumu ate nagwo oddamu okugabiza em by 4 ojja funa 2,500 2,500 ye miqdaaru zakaati lwajiba wahiya rubu al-ushur wa hakadha 2,500 kijja kutegeeza nti ye maali gyote gwe mutema gw'oteekeddwa okuba nti owa mu maali yo emaali gy'olina oteekeddwa okuba nti owa mu 2,500 era 2,500 yeekola 2.5% barakallahu fiikum. Tulina amakubo ga mirundi ebiri abadde atunnyonnyola nti twamaze okutegeera kutya bwe tufuna niswaabu mu ssente zaffe zino eza bulijjo. Niswaabu twamaze okugitegeera kati ayagala tusomesa tugiggyemu tutya zaka tubala tutya zaka yaffe okugiggya mu mutemu ogwo gwe twategedde gwe twakoze eki gwe twafunye kati nalina amakubo agamirundi ebiri. Ekkubo erisooka okwata ssente z'olina ng'omaze okukakasa nti swaabu yawera era neeyitako n'omwaka kati oyagala kuba nti obala zaka ye ekole ki eve ogiggyemu teweetaaga kuyita seeka gwe manya nti ku akawunti nayo ssente mmeka tinayo paawundi 15. Paundi 15 ejo nga wamala dda okutegeera valiyu ya gold oba ya silver mu katale n'otayimuzinga ne grams z'oteekeddwa okuba nti z'owaamu zitaka kati then ogenda okulaba nga 15 you are even above kati ogenda kubala otya zakaayo manye nti 15 zijjamu kyenkana bwe kiti kyagambye nti olina amakubo ga mirundi ebiri. Ekkubo erisooka essente z'olina 15 ezo eza pound divide it by 40 bw'ozi divide it by 40 ansa gy'ofuna ye zaka gy'oteekeddwa okuwa mu 15 era zaka eyo ojja kukyesanga ng'ekola 2.5% eryo ekkubo erisooka era lye lisinga obwangu. Ekkubo eryokubiri kwe kuba nti okwata 15 ezo n'ozidividing am by 10 n'ofuna ansa ansa gy'ofunye n'omala n'ogidividing am by 4 kati ansa gy'omaliza nayo gwe mutema gw'oba ofunye era nagwo gukola 2.5%. Waliwo alina kyakutaawo nga situnnagenda mu maaso kaakati ajja ti ekisookera ddala nja kuzzaayo waggulu katono nti olina okusooka n'ogenda n'otegeera value ya gram ya silver eri middeetya mu katale. That's one. Kati suppose nti kwata ukaecweta tubalire wamu tugambe nti silver for example olwaleero ayimiridde tugambe mmeka yinza okuba omusinga kaawo yonna faiga gy'oba otuwadde tewali buzibu just twagala kufuna formula nze kokigabiza tuna kuzibu naye mbali yatukole babiri kati tugambe nti silver gram ya silver tugambe nti kale eri ku
tugamete dollar for example esev katugamente tugamye nti olina okusooka n'omanya silver gramu emu yenkana ki. Katugambe for example nti gramu emu ya silver emu emitwalo ena egya Uganda. Kati ye gramu emu kyokka ng'ate omuntu okuweza okuba nti awazzaka aqualifying okuba nti awazzaka alina okuba ng'alina 595 grams eza silver. So kye tugenda okukola tugenda kukwata emitwalo ena times 595 ka ekitango eŋŋamba nti emitwalo ena times 595 kiba kituwa million just atuwa bu example kiba kituwa million 23,800. Kitegeeza nti bw'oweza emitwalo millions 23,800 for example kitegeeza nti ogwa mu bantu abateekeddwa okuba nti bawazzaka. Kaakati conditions zinaa ziteekwa okuba nga zifulufiringibwa. Kaakati miliyoni 23 zino emitwalo kino okuba lw'ozifunye ziba zirina okuyitako omwaka bwe ziyitako omwaka n'oziwera zzaka. Kaakati miliyoni 23 ezo bw'oba awo twadde tunoonya mutemwa gw'oteekeddwa okuba nti okumala oguweza owemu zzaka yaago. Kati tumaze okufuna nti miliyoni 23 for example kati miliyoni 23 zino tubadde ku mbeera ey'okubiri nti twagala kutegeera mpaamu ssente zenkana ki olwo maze oziweza ziyiseeko n'omwaka kati nina okuba nga mpa zaka mpaamu zaka yenkana etya zaka gikuwaamu gye tugambye nti olina amakubo abiri ssente zino zennyini you just divide it by 40 ozidividinga by 40 ansa gye nfunyeemu eri 559 n'ekitundu 15. Tugoti bw'oteekeddwa okukikola eyo formula number one. Oba n'ogamba nti emitwalo miliyoni 23 ezo n'ozidividinga by 10 you divide it by 10 ansa n'ofuna miliyoni 2,338. Kati ansa gy'ofunye ate n'omala n'ogidividinga by 4 era nayo ojasigala ng'ofunira ansa y'emu. Kaakati buli mwaka ebbanga ekimala nga miliyoni 7 singa tukizuula nti zibadde zaawera dda zigwa mu mutemwa gw'oteekeddwa okuba nti owera mu zaka katuba tulina kuddayo mu katale nitulaba valiyu ya gulaamu ya silver emu eri ki. Singa tugisanga nti for example bwetugifuna tugambye nti eri 3 ne tugikubisaamu times 595 ne tufuna ssente nga ziri wansi wa miliyoni 7 obanga ziri miliyoni 7 n'okudda wansi kitegeeza nti buli mwaka oba oteekeddwa okuba nti owazzaka. Kati miliyoni 7 ezo z'ogabiza by 40 n'ofunamu omutemwa gw'oteekeddwa okuba nti owa buli mwaka. 500 eyo gy'okwata tugamba nti 500 times 595 kati 595 eno lwaki gye tutayimuzingamu kubanga gwe mutemwa ogutandikirwako omuntu okuba nga awazzaka mu silver. Yes. Kakati bwe tugikubisaamu 500 times 595 tujja funa emitwalo 29 mu 75. Kati emitwalo egyo mu 75 kitegeeza nti gw'oba olina emitwalo 3 waweza dde omutemwa ogwebwamu ki zaka. Kakati ssente zonna zonna ezo okuba waweza emitwalo 29 mu 75 kitegeeza nti watuukana ku mutindo n'omutindo ogw'abantu abawazzaka. N'olwekyo tukosta